Emiranga okwaziira n'emisinde ne Katemba bibuutikidde ekyalo Kayunga mu disitulikiti ye Wakiso mu kuziika omukazi ky'olaba maaye. Abaana obwedda bakaaba nga beefuma kitaabwe Kaabenge Muhammad nga bagamba nti yasindika ebyokoola nti era bye bise muganda waabwe nga kitaabwe yali amulanga kumulemesa kutunda kibanja. Bano babadde bagamba nti kitaabwe yabagulako olutalo lwakubatta ng'ono omwana abadde wakusatu mu bbanga ttono nnyo era nga bagamba nti omu bw'amala okufa obulwadde nga bakamulala wabula mbono yasookera ku nnyaabwe. Munange taata waffe Muhammad Kaabenge banange ono wakusatu maama yatuteeka ku liziti tubadde kubeera ku mwaka tubadde tuweza omwaka naye kadde tetukyaweza banange Muhammad wabayo omusawo banange abali eyo mutuyambe kubanga n'abataka abalemeddwa wanji munange taka agamba tumuvumire poloti yetu. Taata w'abaana bano Kaabenge obwedda bakungubazi beesoma wabula ye nga asirise wakati mu kwebwala bwala era nga y'omu kubasitudde omulambo gwa muwala we. Omulambo olugutadde mu ntaana nga tebanna banaguyiwako ttaka abakungubazi ne batandika okwecwacwana era emiggo n'egitandika okumenyebwa. Wabadde ku ludda lwa Kaabenge wabula kino tekirobedde bakungubazi kwagala musindika mu ntaana ntakiri ne muwala we era nga wano olutalo olunyinyitidde okukakana nga waliwo omukungubazi akubiddwa kakumbi n'agwola olutalo ne lutandikira ddala olwo abakungubazi ne babuna emiwabo. Muzeyi Kaabenge adduse emisinde okutaasa obulamu olwo abakungubazi abadde bakutte emiggo n'ebitiiyo ne bamugoba nga bamukasukira amafunfugo n'okumukuba emiggo. Muzeyi agudde mu sengenge n'avuya wabula n'asituka olwo n'addamu okufubutuka. Ono ayambiddwa abamu ku bakungubazi abamuyingiza ennyumba ekitto kitabudde abantu ne bakuba ennyumba amayinja era amadirisa ne bagaasa. Abakungubazi abalala balinnya emmotoka mangu ne badduka okutaasa obulamu ssaako n'abatalina mmotoka okudduka ku bigere. Bino byonna okubaawo ng'omulambo tegunnayibwako ttaka era obwedda buli omu entaana abuukambuuke okutuusa ne bawedde ne baddayo okumaliriza okuziika. Poliisi oluvannyuma ezze nejja Muzeyi mu nnyumba wabula nga lina atonya musaayi olwo n'atwala omukuumi obw'enjawulo nga tebeewera nti Muzeyi agenda ali enkoko ye. Kurabu Kede TV, Ndikazalabwana, Patrick Mukasa, Kayunga mu Wakiso.